Mama wange leero wulire kindaza. Mama wange leero wulire kinkalaza. Kyova ondaba ng'oluusi nnyongobera n'oluusi n'ompita nga mpulira n'ensirika. Njagala nkubbireko mu maka muno mpisibwa bubi ng'eri gy'ompisa nze ku lwange nnyogootola enzijuukiza ne mmange eyanfaako. Omuganda agamba nti kagwake gutya kakiro tabulamu. Sooka olabeka vidiyo kano otegeere kye ntegeeza. And you? Yeah. And from myself and my wife Charlotte, we'll give you 30 cows as well. Praise the Lord. Tokeetegereza bulungi. Kaddemu omulundi gumu. Otegeere kye ntegeeza naddala we kasembera. Kiko kasinze nnyo ku luzungu. Oluzungu lwe terunkwatako. Tukimanyi nti ye simu from myself and my wife Charlotte will give you 30 cows as well. Praise the Lord. Lwaki ntandise ngamba nti kagwake gutya kakiro tabulamu. Vidiyo eno yakwatibwa ku jubileo eya mwami Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Janati Kataha nga bajaguza emyaka 5 mu bufumbo. Naye bwe weetegereza obulungi Muhoozi ng'ayogera, step mama yagezaako okubikkirira naye era yawunzika. Ajje fesi enti kyana gwe sikwagala kubanga naawe tonjagala ng'agifufunya zawati. Yensonga lwaki nkugayika gwake gutya kakiro tabulamu. Tujiddemu omulundi gumu nga sinnatandika analysis yange. Kati weetegereze bulungi. And you? Yeah. And from myself and my wife Charlotte will give you 30 cows as well. Omuntu yenna ne bwana pretending atya era atuuka amazima agali munda mu mutima gwe oba feelings eziri munda mu mutima gwe ne zimusinga amaanyi n'ekyo si kyekindeese ekikulu. Bakiyita gw'oliwo kulwani. Mu nsi yonna omuntu olina okubeerako n'ababo. Ne bwe kiba ng'ekyalo kyakukyawa, waakiringa mu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko, mulimu omuntu omu akwagala. Oba mu sisitimu mw'otambulira, waakiringa mulimu abakwagala. Naye oyagala mbu kubeera mukulembeze wa ggwanga nga bw'ologootana, step mother utakwagala. Bannazirwanako bonna obafutyansi obafuseefuseeko tebakwagala. Abasajja abali mu magye bonna obafutyansi tebakwagala. Ng'ate ne kitaawo akatiko ekibiriiti k'obadde osigazza naye takyakwagala. Kubanga essaawa eno ya sponsoringa bannazirwanako bakukube bakwogoloze. Oliwo ku lwani. Abantu abamu balowooza nti okubeera ne ssente, okubeera omwana w'omukulu, okubeera ng'otambudde amawanga nga ky'osongako kye bakuleetera mbu kimala. Bannange kintu mukwano okubanga waliwo abakwagalira ddala. Kintu kya njawulo nnyo kubanga tosobola kutuuka ku biruubirirwa byo ne bw'oba ne ssente mmeka nga toyina bantu bakwagalira ddala. Naye n'ono be yalirowoozezza nti bamwagalira ddala. Chovola bwe ziggwaawo nga beetooloolamu oliwo ku lwani. Basista bo bawalana, bakoddomi abawasa basista bo bawalana, step mother wo omuwalana, bannazirwanako obafuseefuseeko, abaamagye obafuseefuseeko, obusosoze bwe busolo bw'olunda, ne kitaawo gwe waali badde weekwatako naye yafuuse mulabe. Oliwo ku lwani. Oliwo ku lwani. Oliwo ku lwani. Naye ntunuulidde entunula ya mukyala Kataha. Olaba atunuulidde omwana wa bbaawo atyo. Ndowooza otegedde
Obulumi magara bwe yafira mu Susan magara. Eyali aganza lwabogo. Bawa Diana muwala wa Kataha ne bamutta. Otegedde obulumi omwana oyo bwe yafira mu. Otegedde obulumi Serena ne banda aliyo bwe yafira mu. Otegedde obulumi Nanta bwe yali agenda okufira mu. Mchalo ne bwakutunuulira obutunuulizi. Wesi siwalo otyo dukirawo misinde.